Bwe siiwandiike abantu bajja kulowooza nti oba anziremu ate wano sitaddeeko kyajati. Ai. Ajati! Ajati salamu aleikum. Oba ndeka nina bye mmaliriza. Ajati! Ajati mchanga mbawo. Ajati sokubikeko. Simanyi. Ajati simanyi ddala kituufu kiri wano. Obadde. Simanyi. Ajati nkoze nnyo. Okoze? Ajati mukazi agenda kunzita. Nina mujjawo. Sirina mujja wange. Olina mbeera ki? Baaba. Oyo! Mwogerako n'erinnyo ne linnuma. Mwogerako n'ebbeere ne lisaanuka. Nze atalina mwana atayonsa. Mwogerako n'empulira nga nfa. Ajati, nze simanyi kyakwongera. Sikkirizibwa kwebaka, sikkirizibwa kwesusa, sikkirizibwa kuyira ki, sikkirizibwa kifuluma, sikkirizibwa gwe twawa kiri ekitanda ekinene guno ddaka lyako. Nedda ngenda kusula mu ddiro kasita ddene. Kiki? Ng'oggyeko ebyo byonna afuluute n'ennyumba n'ekankana n'evaako amabaati ne gadda. Ajja kuwulira. Tageze nampulira Ajati. Nkusaba bye nkugamba naye lwakuba Ajati sikutegeera ondoopa. Ate nkubeera wano babiri. Tonyigira ku liiso. Okujjako wano njezesa n'ojja n'omugamba mukko. Ajati ndaba wadda ku ludda lwe nkimanyi muganda wo. Naye manya nti nkusinga emyaka. Togenda. Manya nti nnyina abaana. Ajati nga bulijjo okwatibwa ekisa. Naye bulijjo nange oncunya. Owulira ebiruma. Owulira embeera gy'embeera. Tuuka ku ekyo. Lekyagenda mulaka ti kula omuddo guleke, lya ebisaanyi bireke, lya akawunga tokaleka, engatto ozikutte, obudomola bata, ngenda kuwunga. Ajati ngenda kuvaako. Amazima gennyini nkyuke. Mbadde njagala kubuuza agenda ddi? Agenda ddi? Anti kati obuzibu bwe munene nnyo akuswaza. Aswaza? Munene nnyo nnyo. Nze siranga ku muntu mubi. Kyembuuza. Muntu yakula Mubi. Muntu yakula bw'ati Ajati. Kyembuuza. Ekizibu ky'obunene bwe? Ekizibu ky'ombeera gyakuyisa? Gyampisaamu. Ati lwaki ogamba Kuviira ddala obunene? lwenna mutima ku kkubo takyusaako. Kati obuzibu bwe buli Yafaanana ani? Tebeesigwa. Yafaanana nnyo taata. Tebeesigwa. Haji Yali yamala. mulala naye. Omanyi ky'olina okukola? Kuba kati nange nsirika ne nkulowoozaamu. Ndowooza. Embeera egenda tereera tebeesigwa. Nzireyo Nzireyo nkole. Mukulekere. Mukulekere nga mbeera wano mwekka. Wangi Ajati. Nga nagenza okukola. Nedda, ajja kuntuulako. Ajja kunzita. Teyakantuulako gumusa ebiri. Anti olina osobola okitereeza. Ye. Otya? Mboneredde. Siriddamu kuyisa mu maaso. Ani? Ntegedde wengwa tteebe. Otegedde? Abaana abo baana bange. Abaana bo. Toddamu bayisa bubi. Sisobola. Tebeesigwa. Kino kye ntuuseeko sikituukangako. Haji, toliddamu mwerijjamu. Tekyemwagaza Haji. Tebeesigwa. Ekirala kye ndabye, omukozi akole ng'ekyamuleeta. Ave ku kuyitawo. Ssente ze bamugambye azikolere. Kubanga gino etaano. Gye yaŋŋambye etaano. Sirika, sirika tebeesigwa. Bw'abanga ddala. Etaano. N'agamba genda kumpa ebiri kitundu. N'etaano yagisaze. Nedda bannange. Ku myaka gyange ngenda bagamba nti nfaanana mayombo eyitiise po kalimbo eyitaidaibi. Bye biki ebyo? Musajja ali eyo. Bamuliza nga baana nga bagamba nti wuyo mayombo eyitiise po kalimbo eyitaidaibi ffenna ne tunnuka. Bwe ngenda okufaanana nga ndi ku kibuga. Sisobola kubeera omukazi ono wali. Ntidde okubakanga baana. Lwebiri kitundu. Sikiwuliranga nako ekyali kalimbo po. Ati nsaba kunsonyiwa. Nandibadde nabyogera n'ekisibo tekinnatandika. Lwe nali njoza wano ekkanzu ya Haji n'ojja n'onsaba ssente. N'ogamba mbaddemu ssente zaalimu. Wallahi nze nazijjamu. Sigenda kukiddamu ekyo. Tebe. Sigenda Tebe, oli muntu w'abantu? Wabale. Olibeerawo otya nga tolina bantu? Ndaba otya? Olibeerawo otya nga toyogedde byama ku kyalo kyo kwonna? Otya, nedda nja kubaawo. Nja kubaawo Ajati. Nkirabye nti omuntu akolenga ebintu nga byawamu. Okitegedde siriddamu kukola mirimu gya kitundu. Sirigenda kuddamu kukwata baana baffe kubateeka mu sitoowa. Bafuuse nababo? Baana bange abo. Nze Teebe olw'omukaaga kawukibye biki? Olw'omukaaga otabuka onoobeerawo. Onoobeerawo? Nja kubeerawo Hajati. Naye sigenda kuddamu kulubya mutwe. Nkirabye. Teebe toyazika ebintu byange n'oyazika omuliro n'oyazika buto n'oyazika pulo pulo yani pulo yani yakaba ipulo abeewaabwe. Hajati nsaba onsonyiwe. Nsaba kunsonyiwa okwambala engoye zo. Nsaba nkusonyiwa onsonyiwe okozesa abaana b'emirimu. Nawe erijjira ku Haji kikyenenyeze nnyo. Hajati ntaasa bambi onsaasire. Nedda gye tugamba byenjogera mbikakasa. Tokyuka wano ng'amaze okugenda. Oyinza oba kati obyogera ntekewo embeera okyagenda. Hajati wange toyogera bw'otyo gwe wange. Nga nkulisiza kakanja mukazi gwe nga Okalabye? Nkijjukidde. Hajati nga tonvaamu mbeereraawo nkubeererewo. Ate okkiriza? Nedda nzikiriza. Hajati kuba bwe nnaayogera bwe nnaakola bwe ntyo akalimu kano we kanviirako wano. Pulosi yangambye bamusala naye ssente ate bamugobye n'omugoba agenda. Okitegedde? Kati nze kansigale wano. Kubanga nandibadde embeera eri oli omugabo bwami embeera eteredde tambuluddeyo ng'agenda. Gwe kizibu. Yajja kutereeza Gwe mbeera. weemazeeko emirembe. Nteredde. Yajja kutereeza mbeera ontwalako Haji. Oyinza okugenda ku kigambo Haji. Hajati kyekyaji nkulayirira ya Allah ya Karimu ya Rahimu ya Mujibu bwansonyiwe. Nja kubeerawo. Onoobeerawo? Haji mutadde muvuddeko. Ate namuliko ddi nze samuliiko. Nga nze mukema musajja wattu. Naye Hajati baba ntunula mu mmunye nsonyiwa. Naye anziza alhamdulillah. Hajati baagaana ekifuba naye mpa ekifuba. Nkuwadde kuba ffe tuli baawaka. Tuli baawaka. Naye ng'onsuubiza nkusonyiwa on condition. Togenda kuddamu kweyisa mu mbeera yonna. Embi. Sikirina. Webale. Oh, mashallah. Salamu alaikum Hajati. Nja kutuuka. Nkyuse. Ntere. Mama ze. Baba, salamu alaikum. Baba, essaawa nno zirahereza okusiba. Era ngenze okutegeka nze. Nze era ngenze. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbadde muta. Abantu abakulu boogera kali kali awo. Oti. Ngenze naze Komawo. bya kutaali. Dduka. Olujja kuggwa. Nkugambye dduka. Misinde. Gwe. Baba. Mfanane mayombo isife poka limbo itaidaibi. Bye biki ebyo? Musajja ali eyo.